Nsimba ekigere mu yugo nsimba ekigere mu yugo era sigenda kutoota newankubadde okudalimba nga afumidde ekitaliibwa kantandikirewo. Nsimba ekigere mu yugo tulabe akatundu kano etunakakomya. Agamba nti nga tumulisibwa okumyansa okw'emizinga n'okutulika kwa bomu twagenda nga twewaganya mu lukono lw'ennyanja olubugiddwa agasenge g'enjazi ennangavu ezeesimbye obulanga. Bwe twatuuka ekkomekome w'olugomo olwo munnaffe taamutaamu yatagalala ku kaato akatengeeterera era ng'akozesa obukugu bwe obusukkirivu yakasuka omuguwa ogwali empulutulizo n'aloba ensoomi y'omutwe ogwali ku lukolekole olw'ejjinja. Kino kyatulaga nti ye munnaffe yali lugo olumanya embuzi emponge mu bitundu bino. Ku muguwa guno kwe twawalampira kinoomu nga tuyambibwa balikuku zaffe okutuusa ffenna bwe twaggwayo. Bwe twatuuka waggulu buli omu n'anaanuulamu balikuku ze ne tuzisuula mu kaato wansi ebifuba nga 15 okuva we twali. Twanaanika mu bigere engatto zinkya ne tutambula bwe tutyo mu lwakasota nga tugenda twewaganya mu mpago z'enjazi awamu nga bwe tutyo tutandira n'okulandira ku zo ate awalala nga tuyuuguumira bwe tutyo nga tunyegerera ku nkiririzi eŋŋongogongo ezaazo. Olwaleero ngenda kukomako wano kano akatundu tujja kutandikira awo. Mwebale nnyo mwebale.